Abazannyi 12 kwaba 13 abayitibwa mu ttiimu ya Shikrins okwetegekera empaka za Netball World Cup be balabiseeko mu kutendekebwa olwaleero okwazeemu oluvannyuma lwa sabiiti biri nga kuyimiriziddwa. Ng'oggyeeko abazannyi ba Prisons Netball Club ababaddemu mu kutendekebwa kwa leero, bannaabo aba kirabu endala bwe babadde Kenya okuli Nick ne Weyonje bo tebalabiseeko mu kutendekebwa kwa leero. Jjukira nti bwe bagenda basigala batraining ennaku zonna. Nga ekisinziro kyasinze tukoza yandibadde nga kugamba enkwatagana yaabwe nga yandibadde kubanga yaliuli yali atandise okujja ate kati netufunamu kadatika setback engeri gye babataabaddewo naye kuva le baakomawo nsuubira kijja genda bulungi era nsuubira bakola bulungi. Omutendesi Mugirwa atubulidde nti ttiimu yakuyingira enkambi y'ekisulo omwezi ogujja n'abazannyi 20 baagenda okulonda kwaba 30 bwe yayita. Ono agamba nti basuubira omuzannyo gw'empiira egy'okwegezaamu nga tebannagenda South Africa. Kufuna friendly match n'ensi endala nsuubira kiyinza obutasoboka wano nga tuli mu kampu naye nga bwe natuukire South Africa tujja kuba tulinayo friendly match ezibaarenyize nga 2 oba 3 before we play naye nga nsuubira wano nga tunabaga tumaze okuyingira enkambi tujja kufuna nnyo matches ezisinga obungi tujja zifuna na ttiimu z'abalenzi nsuubira kijja kiba kitukolera. Wadde nga abazannyi Peace Proskovia ne Stella Oyera bakakasiddwa nga batajja kwegatta ttiimu eno olw'ensonga ez'enjawulo. Mugirwa mugumu nti ttiimu yakusigala nga y'amaanyi. Nensuubira nti Uganda nga bw'erina ebitone eby'amaanyi ngate abasinga abazannyi balungi kye ndowooza nze ku lwange nti bajja kukola bali kye bandikoze. Uganda yateekebwa mu kibinja D wamu ne New Zealand abalina ekikopo kino Trinidad and Tobago ne Singapore. Nze ndowooza buli omu alina kwekkiririzaamu okusobola okuteekawo enjawulo because ttiimu ziri eri nazo sinnafu ttiimu z'amaanyi nze nsuubira lino ebbanga lye tubuzaayo engeri gye tutakyalina bitutaataaganya buli omu agenda kufa okulaba nga yeewaayo ebbanga lino ttono lye tulina tulikozese okusobola okulaba tuperforminga mu World Cup. Empaka ezasembayo ezaali mu kibuga Liverpool e Bungereza Uganda yamalira mu kifo kya 7.